Ensonga z'omukulu Dr. Jose Chameleon mwatu tezinnaggwa olw'ensonga nti yeekokkola okolera jeno Muhoozi kaine lugaba eyali amuwadde obutwa oba eyamuwa obutwa ate n'amuggyako ne famire ye ate ye omusawo afiiriddewo mu kabenje akabadde saidi zawali enakawa ku bitaala tubaniriza nnyo ku Progen Media era nga tuba twewayo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda gano ge mawulire agessaawa zino okubanga mwatu tuga kutusako yes obutakulwisa amawulire mwatu agagenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda mawulire gannaku nnyo olw'ensonga nti waliwo omukyalo omu mwatu ate nga musawo yesobodde okubanga teyalutonze mu kabenje akabaddewo olunaku olw'eggulo omukyalo ono kigambibwa okuba nti yabadde ku booda era mu kubeera ku booda owa takisi ebitaala nga tebinnaba na kuta wabula takisi yamulemeredde mwatu ate n'esobola okuba nga yayingidde booda booda zibiri okwabadde n'ono omukyala era nga kigambibwa okuba nti omukyala ono amanyiddwa nga Dr. Bagonza teyasobodde kubanga asimatuka omukyala ono yabadde mukugu oba mukugu yali mukugu mu bintu ebyenjawulo naye ate mwatu teri kyamuyambye era bambi yasobodde okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno saidi zawali enakawa ku bitaala olw'ensonga nti yafiiridde mu road crash mu kaseera ak'okufa kwe omukyala ono physician abadde akola wali mu International Medical Center Clinics mu site ya Kampala nengafe chetugamba nti may her soul rest in eternal peace mchalo ono amanyaga matufu ya Dr. Emily Bagonza gemanyage amatufu onyizo okuba obadde omumanyi so yeyo update okutwalako mu nsonga z'omukulu Dr. Jose Chameleon omukulu ono mwatu olunaku alo yagenda mu ggwanga erya Boston yavaayo n'abako ebigambo oluvannyuma lwa show ye okufloppinga ebigambo biyitirivu nnyo byayogera ebigambo ebisongovu ebiwanvu n'ebimpi ku nsonga y'okuba nti yejjusa okuba ng'akolera jeno Muhoozi era mu mbeera eyo omukulu ono Dr. Jose Chameleon mwatu ate yavuddeyo n'agamba nti omukulu oba gavumenti yamuggyako famire ye to an extent nti naye baatuuka ne bamuwa n'obutwa era tekuba ate bakuba nkola ya Katonda omukulu ono yandibadde essaawa zino zembuyaga ezikunta ate era Chameleon n'akakasa nga ekibumba kye oba giyite liver essaawa zino bweri mu kuvunda olw'ensonga nti obutwa obwamuweebwa mwatu bukyalimu mu mubiri n'agamba nti ye ng'omuntu agezaako essaawa zino okubanga afuna asayira mu ggwanga erya Amerika asobole okubanga taddirayo ddala mu ggwanga erya Uganda kubanga ye ng'omuntu yakizuula nti mwatu ate watateekawo mbeera yakolera gavumenti yandibanga afiirwa obulamu bwe ne famire ye gyasobola okubanga addusa muli n'eggwanga n'agitwala wali mu ggwanga erya Amerika era Chameleon n'avaayo ne yeetondera abantu bonna byonna byazze akola n'agamba nti byonna adde abikola naye ng'ate kituufu ng'erinnya lye bwe liri nti ye Chameleon naye ate byonna bibadde bikolebwa olw'ensonga nti naye alina emundu kwabadde atambulira naye akyali mu process kyandiba nti omukulu ono ayinza obutadda mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti yakoye okubeera mizannyo gy'abakulu bano abali mu State House olw'ensonga nti ate ye nga ye omukulu ono Chameleon ne motoka Range Rover gye bamuwa ate yo basobola okubanga bagisika ne bagyeddiza okusinziira ku bigambo bye naye ate tetulina kwerabira kali nti ono ye Chameleon owaffe gwe tumanyi byonna biyinza okukolebwa ate naye n'abanga ayina engeri gy'abadde abayiyamu kale ku Progen Media twewaayo kubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda video eno gilikinge okomentinge endowooza yo then tusobole okubanga mwatu tweyongerayo n'amawulire amalala.